tubale tujja ne twogere banga dene lenga abantu tebamanyi nti ne bannamulire b'ebyemizannyo tulina share ku nzirukanya ebyemizannyo wano mu Uganda. So n'olw'ensonga eyo ndowooza nti nabingi nnyo ku ebyo bye mbadde njogerako byensobola tuteeka mu nkola okulaba nti omupiira gwa Uganda gusobola okutereera. Ndi munnabyabufuzi era mmanyi engeri y'okunoonyamu akalulu mu buli ngeri yonna. So nkakasa nti nno singa nkozesa obukodyo bwange obwo mu ba delegates naddala nga mmaze okutuukiriza ebimu ku bisaanyizo ebimpeerebwa, nja kusobola bulungi nnyo okuba nti mpangula obukulembeze bw'ekibiina ekikulembera omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga Uganda. Naye nga nze owakira yange nvuddeyo meetinga forms nvuganye abantu nga batalina bisaanyizo bagala okujja beesimbe mu mupiira gwaffe. Katugezeko byonna bya Mukama, ekinajja kyekinajja. Football is our clan. I've been belonging to this clan called football. And when the elder of the clan dies, he don't leave a vacuum. Somebody must take over. So I have come in to fill that vacuum. And I want to come back and start where Mulindo has stopped. So we take over from there.